Abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala okwetoola ensi yonna bakuzizza olunaku lwa Idi okusalirako ebisolo. Ya sekamusa kyekyo gwasinga taata mu kintu ekyo sekamusa. Namungi w'omuntu yakedde okweyiwa ku muzikiti egy'enjawulo okusaala. Ku muzikiti gwa Siddiq Kalitunsi mu Kisenyi okusaala kukulembeddwamu ambasada wa Sudan Dr. Rashid Yahya Semuddu. Nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba man kana lahu sa'a walam yudhahi fala yaqrabanna musallana, nti omuntu alina obusobozi obusala n'atasala oyitatawaana kujja wetuli wetugenda kusaalira. So, ono akubiriza abazadde okusabira abaana okuba abalongoofu kubanga okusabira obusabiza abaana tekimala. Abazadde muve mu kwagala obwagaza abaana, abaana mubasabenga mubasabira okubeera abalongoofu. Kyovola ba Ibrahimu alayhi salaamu teyejjusa, Allah yamuwa abaana ne babeera bannabbi. Mu suratu Safat Allah agamba nti Ibrahimu yagamba rabbi habli minassalihin, ayi Katonda wange mpa abaana abalongoofu. Tosabanga baana nti Allah mpa abaana, Allah mpa abaana, asobola okubakuwa ne bakubeerera ekikemo, ne bakutamya ensi, ne bakubuza emirembe bw'obeera ng'osaba abaana, saba abaana abalongoofu. Obutamala gawasa mukyala nakyo kikulu nnyo Dr. Semuddu kukyayogeddeko kubanga ono yabajja okuzaala abaana bonna. Ono era akubiriza abantu obutamala galaga buli omu nnaku gy'oyitamu newankubadde nga waliwo okusoomooza kubanga fa kiseera kuggwaawo nga n'oluusi kuba kugezesebwa kwa Katonda. Nabbi Ibrahimu alayhi salaam mu kyafaayo kye tuyigamu an takhtara atabata darik, nti kikulu nnyo omusajja yenna okunoonya omukyala omutuufu ajja okubeera mukyala wo makaago ate maama w'abaana bo. Togwirana na bulungi, togwirana na byansi oba ki oba ki, n'omala galonda fa n'owasa omukazi yenna. Omukazi asobola okufuukira ekizibu bw'oba tolonze mukyala ate Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala agamba mu Qur'ani nti inna min azwajikum auladikum aduwwan lakum, mubakyala bammwe n'abaana bammwe mubeeramu oluusi abalabe bammwe, fahdharuhum, mubeegendereze. Kale olina okulonda obulungi omukyala agenda okubeera omubeezi wo gw'ogenda okubeera naye maka. Okwetoowaza, okusonyiwa, okugaba, okufaayo eri abatalina nazo nsonga dokita zaakoonyeeko. Dokita era akubiriza abayisiraamu abalina obusobozi okusala ebisolo ate bagabire abantu ennyama awatali kwawulamu. Mu ngeri y'emu minisita wa Kampala Hajjati Mesa Kabanda akoodde abasiraamu abalina obusobozi okugabira bannaabwe ennyama nga basazi. Era nga mbasaba alina kyalina asobola okusaddaaka asaddaaka kubeno Idi ya kusaddaaka ayina embuzi oba endiga oba ente oba ekisolo kyonna ekyamagwana ekiriibwa obusiraamu asobola okukisala kubanga waba basala engamiya waba basala ki. Minisita abadde mu kusaala ku kisaawe eky'e Nakivubo oluvannyuma n'atandika okugabira bannakampala ente ssaako ennyama yennyini. Ono agabidde emizikiti egitali gimu ssaako n'abantu abakunganye mu Kisenyi mu bifo eby'enjawulo Kamwokya n'abantu abalala okubadde ne ku poliisi y'e Kamwokya. Ono asabye abasaze ennyama eno obutagabira basiraamu bokka kubanga abantu bonna balina obwetaavu. Tugaa tugenda kuba musiraamu yekka, oba osaze neibawo muweeko leme kuyosa kunyosa vumbe nga neibawo talidde. Tugabire abantu bonna batuliganidde, tugabire emikwano gyaffe, tugule geeti zaffe, abantu bajje balye emmere faidi yakulya buli wano fatulya buli ennaku ssatu olwaleero libadde ssanyu jereere era bannakisenyi bakolezezza ne ku nnyimba eziwaana Hajjati Mesa Kabanda olw'essanyu olw'okubawa ennyama. Babafunye ku nnyama eno beebazizza Minisita Hajjati Mesa Kabanda.
twebaza nnyo minister of the Kampala Hajjat Musa Kabanda kuri soda keno ya kugeya chatwa dola ku walero ngabatuze luzige mosi wa memengo tulibasanyo nyo era tuyanza dala tusaba Allah amwongere baraka era amwongere riski enungi inshallah taala bulo mulimo gwetendo gwakoze okugabula abantu mwebaza ati yebale niye bali dala tusaba mukama amudizewo amumalire ebizibu ebyo byonna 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 era tukakasa nti ye mukulembeze amanyi okuddiza era ze kakasa nti Hajjat alina omutima okuddiza alina omwoyo okuddiza.